Ndiyoti. Ndi msiri. Give us a smile. Tewe kwa tangao. Ndiyoti. Ndiyoti mpozi mwe. Tichu singa mulicho uri ya chwe gara. Chwe uri ya chwe gara kwa. Ndiyoti kuimba sebo. Chikoli. Come kere dengo mudawa. Gwena londa se kwenjagala tanjagala. Ogamba tabe gwana wani. Zengana kwesiga nyobambi. Manye sobiza ngezi juza Uganda. Labo janyina yeye juza mayaja. Ogamba nyiza nyo chitufu. Ata kunyiza oli msanga wadia. No, for me. Uwagambi bakuitani? Piti wana Nakizito Valeria. Uwesa asira nyo, but it's not that toina dohozi. I love the aroma out of your voice. I feel like you have the capacity to be a good, actually good artist. Lwakubanti nze chenda vya simanyo ba omtima gwo gugambi okoye no sala wotu echo tuwadde. But I believe you can do better. Thank you so much. Mukwano, Valeria, osobola okuyimba. Ekitono ky'otuwadde ekyo kiraga eddoboozi lyo. Naye obulumi bwange we buli okanze mbukanze. Mayinga n'obeere waka n'oba ng'oyoza ebintu n'oyimbamu nga weeyimbira ebibyo. Kati ffe abakuyiikiriza ng'oyoza ebintu. Era okusanga ng'oyimba bibyo. Okitegeera? Yes, I understand. Kati nsaba n'ekirala nti bw'oba oli mu kuyimba, it's a performance. Oina boyina okusanyusa, oina boyimbira, at the same time balina okuba nga bawulira eddoboozi lyo kye lisobola okukola. N'ekirala ebigambo byatuke. Omuyimbi asobola okuba nga bwe yali ayimba owira law naye nga kiri laavu. Kati nsaba gwe bw'oba oyimba ebigambo byo byatule, tubiwulire nti ddala bw'eba laavu ebe laavu. Yes, so n'ekirala nti gezaako okweggyamu omuyimbi oyo kyaba yayimba, bw'oba oyimbye oluyimba lwe. Ogezeko kuyimba kiki ekinakuyisaawo naye ng'onkoledde bulungi era njagala nkwomusa. Neyanza. Valeria. Mwanyi sebo. Omanyi mu kuyimba tuwewanga excuse oba okooye because otandika okukwata omuzindalo oba ozze kukola ky'oyagala eh? Yeah. Oyimba, okay? Naye yongeramu amaanyi. Kyokka okitegedde? Oyogedde ku mukwano nga gukuluma oyina okugulaga nti gukuluma n'ogusajja ogwo omukoyo ogukulumya omukwano n'ogulaga nti munnangu nnumya n'ali eri ekalungu n'awulira naga nti kanyonye Valeria okitegedde? Yes, bo. Naye nze kati nkuwadde. Thank you so much. See you in Kampala. Thank you so much. You come. Thank you so much. Okay. Yes. Okay. You train more. Thank you so much. Okay.